Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musi yumtaba na tumana njiba lijo na jomukoze. Tuwa zoku vila angambaya na febulijo. Amanya anze Habibu Semakura. Programu ya feno abakyala abazira. Tuwa ya mkadu wa fe Sheikh Muhammad Ngorobi. Nga tuwuri abakyala abazira. Na wa mchala liyo soroku vila angufuko muzira. Nga wana feno wali abazira. Ya nubuzira wawe Sheikh Azia Butunyonyola Ngorobi. Sheikh Ngorobi, umanyi tuina abantu wa fungeje tuwa manjizo wa kuwela anti batani kutulawa. Abantu hawa, kubolojia, ate ila mumusomesa, yes, fadhakiru, ate ila adini, nasweha. Buse ila kuwela anga kubolitigana, kwejukiza, nevilala. Nsongezo mkuru nyo, butu sinikana na abantu wa gama, anti banange chino, banange chino. Boli hawa, omugugu ogumu, guba saidi yenu nga kutikuseyo. Tetu kubatika lwa bubi. Niyo lwokubandi twagala tutambule fenna bulungi. Bajukize. Na Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza. Atukolera enteekateeka ntubiranga alhamdulillah nze ne munnange Sheikh Habib Semakura. Okubandi tujja wano mu studio za Salam TV. Na yenga okujja kwa fe wano ngabo mumanyi olusi wabawo obukalu na ebe tuba tutuuse wano nzemba kakasa. Obegambo tuba tujja kubyogerera mu bulirei. N'olwekyo nkuutira omwoyo guno na guno n'egyejyammweyo okubanga tutya nnyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala bwe tumutya kiyamba ffe ekyokulabirako amata gagula 10,000 lita. Naye nga tumutidde asumululamu bw'ati katono munnatti ne tuganyirwa ku nnusu ebyo. Ebyo nno yabikolako mu biseera by'emabega awali omusajja ayitibwa Alexander the Great. Iskandar Dhulkarnain. Yatambula naye alina we yatuuka n'amala okuyamba abantu baawo n'abawunya ya Ajuji ne Maajuji okukkakkana nga Allah ensi yagitaddemu omukisa olw'obugonvu bw'abantu nga kasooli alinga paapaali. Nga kasooli alinga paapaali. Abanga paapaali. Obunene. Obunene. Omuyembe nga gubanga ffene. Obunene. Obunene. Kakitegeeza ki nti Allah muba mumutidde. Kati abantu bwe tutya Allah mumanya nti waliwo ebijja okujja. Ate nga birungi gye tuli tuleme kubeera nga buli kiseera tuli mu kwemulugunya. N'okwemulugunya kuno okujja Allah subhanahu wa ta'ala yaleeta ensonga ne mwemulugunya musobole okubeera nga mweddako. Lwaki kino kizze era omusiraamu awangaala bw'atyo. Buli lwalaba akanyigonga kazze alina yo okwetunuulira. N'agamba nti kandi banga kajja lwakino. Era amangu ago bwe tutereeza embeera ng'agitereeza. Kati ate Allah subhanahu wa ta'ala tulina okumweraliikirira ng'era enkola yaffe bwe tutandika okweraliikirira kuno kubeera nga bw'ateraliikirira Allah oyinza omugondera. Ate era tulina okumwegendereza. Oweekitiibwa Allah salati subuhi ajagala ng'emmambi emaze kusala. Beera mwegendereza oleme ate kugisaala nga emmambi atennasala ate era oleme kugisaala ng'enjuba evuddeyo. Kati beera mwegendereza era weebuuzaawo w'oli lwaki ajagala emmambi emaze kusala. Bwe kinaakulema okweddamu genda kewaseeka omubuuze. Naye kati nze kankubuulire nti olwo obudde lwe buba bukedde era bagiyita salaatu subuhi. Eswala esaalibwa ng'obudde bukedde nga bwakakya bwe buti so si ng'enjuba evuddeyo. Era awo baatugaana okusaalirawo akaseera ako okujjako kubanga amayembe ga shaitani nago gaviirayo. Katosaala kuba enjuba buli lwevaayo bweti nga noona atega. Kakati awo tosaalirawo. Tewaliwo kanaakani kawaatwa kuba okujja kuyinza gamba. Anti akawaatwa kajira wali awagamba nti singa otulo twakuyitiriddeko. Ogenda okusimuka? Nga kyekyo kuba omuntu asisimuse oba ajjukidde kuba waliwo eyeerabira. Oyo bamugamba wajjukiridde asaale busaasi. Ate era tulina okubeera nga Allah tumwagala. Okwagala Allah nsonga nkulu. Kuba buli lwe mumwagala ebintu bitambula bulungi. Toyinza butayagala Allah ate n'omugonda. N'olwekyo bannange entanda yaffe yeeyo. Ate era mu kiseera kye kimu abantu baffe bano
bannaffe abatuuliriza tulina okubajjukiza nti omuntu bw'aba atidde Allah yajalu lahu mahraja. Kino kireese mu Luganda nemaliriza mu Luwalabu naye ne wasooka wagamba tiwamanyi yattakilla oyo yenna atya Allah yajalu lahu mahraja. Obunyigo buno obujja Allah amuteerawo engeri gyabufulumamu ate n'agamba ti wayaruzukuhu risiki tatujagala naye nakyo nakiteekako kwa yaruzukuhu aliwo oyo oyo atidde Allah min haithu la yahtasi awo nowa bwe tasuubira nti anaagamaallah n'amuteerawo n'olwekyo bannaffe abatulaba eyo yentanda yaffe gye tutera okubasibirira ate era mbagamba nti mutudde awo mu ddiiro naye olabye otya gwe omukyala leero bw'obanga gw'okitandise n'oga ti naye owange baze ti naye ddala mu maka gano Allah tumutya tayinza kuwa ansa ajikuwa otyo ngombuuza ekyo babuuza nno gwe omusajja nti ate era naye mu maka gano Allah tumweraliikirira ng'era akuwa ansa era mu maka gano Allah tumwegendereza naye owange mwami wange w'omukwano mu maka gano Allah tumwagala ansa zonna bwe zinajja nti ye nga mumanya nti mu makaago mulimu okumugondera. Tukulonde mukadde waffe Sheikhe Lugoloobi eransubya naawe atulaba ensonga tuba okutunulako ez'abakyala abazira zisobola okutuula mu kifuba ky'omuntu n'akitegeera oyo muja okutegeera Allah subhanahu wataala gyetutandikira tugamba nti mungu ono mutegeere ojja kubeera omuzira otegeere obugera Allah bwakola ki bwayagala. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yalina abakyala ali mubakyala bwe yalina omukyala gweyita Ramla bint abu Sufyan ate era nga yalina erinnya eddala erya Mama Habiba nga bwekimulenzi olino gwendi naye Habibu ate nange ekeeyo ninayo Habiba nayo Habiba. Sheikhe omukyala ono Ramla nkwe tumutegere nti muwala wa Abu Sufyan mulwani Ramla ono binti Abi Sufyan ago ge mannya ge kiri ekirala Ummu Habiba kitegeeza nti yazaalayo omwana ayitibwa Habiba. Omukyala ono mukyala Mukuraishi ngera ne taata we bwali Omukuraishi kubanga taata we ye musajja gwe baayitanga amannya ge tugenda gaba wali bamuyise Abu Sufyan kitegeeza nti alina omwana we gwe yasooka okuzaala bali bamuyita Sufyan naye amannya ge baali bamuyita Swahar mutabani wa Harbi. Swahar mutabani wa Harbi oyo ye Abu Sufyan Swahar mutabani wa Harbi. Kakati oyo Swahar mutabani wa Harbi yali musajja Mukuraishi nawasa mukyala we yuma mukyala we omutegedde ye mukyala Hindu ono Hindu binti Utuba omukyala oli eyasala asala Hamza najjamu ekibumba akigaayi ye mukyala wa Abu Sufyan kakati bombi abo baali Bakuraishi nibazaala abaana babo mu baana babo bebazaala nimujjira omuwala oyo ayitibwa Ramla binti Swahar mutabani wa Harbi na yeyo gwe tugenda okwogera ng'ekiseera kituuse ngera bwe tumanyi nti omwana omuwala ate taata we gw'omufumbiza ate era n'omwana omulenzi taata we gw'omuwasiza lwakuba olwaliro byakyuka naye naddira ate omwana omulenzi n'ategeeza butegeeza taata we nti nawasiza enkola entuufu yali wadde taata gw'owasiza omwana omulenzi ate era gw'ofumbiza omwana omuwala nga bw'obisanyukira nga babikuleetera bijja bitya ku mwana omuwala era bw'oba osanyuka ng'obitwalayo ono omulenzi afuna ekintu n'omuti kubanga mu busiraamu omuzadde yenna akola ku mwana ebintu bina ekisooka okumutuuma erinnya ebirungi ekyo obuvunanyizibwa nga bwewagamba nti kamutuume Habiba ekyo kiwakola kirungi n'okumusalira aqiqa ate n'omusomesa wali mu njogero yaffe eraga nti kalimatu la ilaha illallah naye kyali kitegeeza kumusomesa ekyokuna ng'amaze okusoma bw'aba muwala kumufumbiza bw'aba mulenzi kumuwasiza ng'ojjako emikono kitegeeza ki
kigenda nawo fuko muzaddo ogiremu ni katugira manye nafe obuvunanyizibwa kiba tubadde tukuyinako kati nawo okukati yabagenze okufuka obuvunanyizibwa naye gw'omuta so sikugenda niyewasiza kugenda niyefumbiza byonna biri bweru taata kasita awasiza omwana omulenzi amukolera choice ennungi taata kubanga abamu emikwano mingi gy'amanyi asobola okugenda abantu n'agamba tugendeke wa Sheikh Habibu nalabayo omwana omuwala Habiba tugende tulabe era tolaba Abdullah taata Abdul Muttalib yakwata Abdullah ngawezeze emyaka 18 n'agenda naye n'amusongera ku muwala ayitibwa Amina ng'alina emyaka 2 mweki n'amuwasiza wadde ng'ekyo baakikola mu kiseera nga obusiraamu tebunnaba naye era kubanga kasa kibeera nga tekyonoona busiraamu byasigalangako tiiki tiekyo mugende nakyo mu maaso nokola wano mu makati masekati g'eggwanga we yali omuzadde yagamba okwata omwana omulenzi n'ogenda naye wa Sheikh Habibu n'oyogera ebigambo ebi nti nzize ne Ahmada naye Ahmada akuze ono Habibu yategeera omugezize naye yaani ye Ahmada Habibu akuze Ahmada akuze alasi oli amenya nganga amenya nti wano n'omuwala guwalabyewo lwaki omumwanjulira nga tewali nsonga waliwo ensonga yagamba Habiba Joeliya Adiya muje muze kubakoza ng'abayita nga bajja bwe babuuza kati onoono taata ye aba yategeezezza dda oli Ahmada nti wano waliwo afaanana bw'ati ate ne Ahmada ku kyalo okwo abamumanyi nti bwe bajja taata yabuulira mukulu munoono ng'amugamba nti etye Khadija oyo olaba bwe banteekateeka okolebwa olwaliro lulimu emikolo naye anti era twagamba nti ekintu ekitagenda kwonoona busiraamu mukikola omukolokolo omukolo nga musiraamu tewali mutawaana edda tewaalingawo mikolo minene ng'osobola okukyaliwa Sheikh Habibu ensonga niziggwa kwolwo ekiro lwekyadde n'oleeta mahale nga bakuwa mukyala olwalo byafuuka olwalo bya mikolo omala kugaziyane muyita bano ne mutegeeza bano oluusi ne bigaana oluusi olw'okuba bigaziyizza nnyo ntyo kaakati tugenze kwani Ramula binti Abi Sufyan kati Ramula bw'akula taata we n'amufumbiza mutabani wa Jahshi gwe baali bayita Ubaidillah Jahshi oyo oyo Jahshi era ye yawasa senga wannabbi ayitibwa Amama era senga wannabbi oyo yazaala omuwala ayitibwa naye ate nga yafumbirwa nabbi ayitibwa Zainab binti Jahshi abatunuza ndowooza batufuna bulungi kati ono Ubaidillah mutabani wa Jahshi ye yawasa Ummu Habiba oba Ramula n'amugyewa Swakhar mutabani wa Harbi gwe twayise Abu Sufyan bw'amala okumuwasa obusiraamu ne bujja n'abamaze okuzaala omwana waabwe oyo gwe bayita ani Habiba kakati obusiraamu bwe bujja ne basiramuka Ubaidillah mutabani wa Jahshi ne Ramula binti Abi Sufyan Abu Sufyan n'akyamuka nga tayagala kulaba ku Ramula olw'okuba waaliwo ebibonerezo ebyagabwanga bano baafuna okutya ne basenguka ne bagenda nga basiraamu ne bagwa mu Ethiopia olwaleero Habasha ye Ethiopia erimu states 3 Djibouti Eritrea ne Ethiopia yitibwa Habasha kaakati nga bagenda waliyo omufuzi nga bamuyita Ashamato mutabani wa Abjar oba Najashi nga nabbi yawulirako sallallahu alaihi wasallama nti teri ayinza kulyaza amanja ng'oli mu bukulembeze bwa Ashamato mutabani wa Abjar Najashi eri Najashi yali taito eya buli yenna ayabeeranga ku bwakabaka mu Habasha kaakati bwe bagenda eyo nga bamalayo ebbanga nga bw'omanyi okusenguka bwe kwali nga Ummu Habiba atya okudda n'amala dda taata we Abu Sufyan
ni yali commander in chief owe je eliyalu wanyisanga wa fresh eliyalu wanyisanga bulie na yali tangawe nkole ndala kakati obusilamu buze nkola ndala buli nkola ndali kati baina kujiwa nsambe nkole yabo nga betera wo masanamu Nibategeze nsonga zaabwe. Baba buzaba nga musana bangu mugasinza uliwa abasajja baba. Musinza amasana waga la na'buduhum illa liyukarribuna ila Allahi zulfa. Tetugasinza wabule kyetuga tuteesaawo kubeera nga gatusembeza okumpi ne Allah. Ekitegeeza bali tebagasinza nga bwe bwe balowooza. Naye bw'otandika okugamba nti tugenda olugendo lwaffe naye munnange tugenzi neka satu kutegezeza tuyambe tudemire obo sinziza okwato tiechi bumbe nochiutera we mmeri chigita yona kulia chigita yona kulia mwukoma uo mwajisanya anga wili njale kulumi nao yatini njale kuluma mweka singe noja uo mweka ntukanjeri kwa wesi watu kwa zomu ntene nechi bumbe mwuchiria mwuzangwa uja konga kuhulia katona uo biba biono kakati umu habiba aliya habasha bali yonani neba ubaidila tabani ajashi na wakati ubaidila angabu umani umu tukwa gena mbuwa ngause ya itaka kusavida kwenye yusele visinga achu mtukwa gena mbuwa ngause mbela yeri ya musika kakati bali banaswara kakati unaswara ni umusika ni umusika ni umusika na hata naswara avunde yate nava mbusiramu nafuka muna swara uwe nkola jialimu kati yaliyo busiramu nga butumu ulava kati yankole iyo kasaya jingira yatuka noku ogera vina najana agamba vana busiramu nava gamba tibanda angefetuwa ya ambigwa ni tuzivuka amasu nimu mbiliwa mzibe ategeza vana busiramu kati mwa ni mchala wina wa mtu waliramu umu habiba na agamba nze sinja kundamu hivyo okuka kananga Allah yamba nga ubaidila mbuli wabaya yamba nga ubaidila afa nga fila wa ya yamba Allah fiti neye fiti neye uri yao niramula yandi mfumo kakati nga wabaya yamba na jawa ubaidila na afa ilawa mzika yachi yachi na swara nga ramula asigala uo na yali mbukule mbeze obutagenda kumuli azama na hata andi kukoro obulimu uwe ya sugula nga bufuzabu ufeza na haba kubuntu wakula mungu nga watundi rao na yenga alikumpi nina jashi kati chisira chitu uka kuwa ndi wanti tusugula kunyumia mwaka kumwa tuyi nzo kesa wangu atufesa aliku nina tebala kumwa otyo kakati yili hawa silamu basi nguka olaba ramu la achali rudawo Najashi wakati nabi agenda ya Madina wabiri ya Madina awa wa umumu wako ugomu safu habu ugeza wala wama gamba kwa mkaka na hibi umbini guobitu wala msilamu te musobula kukuku atisitibitewija msilamu wangu sema muarikon echi mungi chetu ina tetuka ya nilamwezi tumanyiti umu waka titu wali kwa mtu wali tebuji ya mwini wama gambi mkaka ugomu safu tebugenda kuchusa chinyenda kuongera Chuchariwo. Wabadini chariwo. Kakati, nga Nabi sallallahu alayhi wa sallama, Allah ya saaya. Allah wa saaya. Ayeyo, chigambiwa, nti yaliraga, nti Nabi ya wasi umu habibu. Kakati, aya njonja kujireta. Inshallah. Kakati, Nabi sallallahu alayhi wa sallama, atumya. Nenda amaze kuandika barua. Bwengamba okuandika nfuna bulungi yaino omuwandiisi. Yaino omuwandiisi we. Naye tugamba nti ye aba awandiisi kuba ebigambo abyogera byebye ng'awandiikira Najashi. Najashi agenda okukwata ebbaluwa bw'ati ng'emusaba amufumbize omuwala ali eyo ayitibwa Ramula binti Abi Sufyan. Lwaki? Lwaki ng'akyali awo? Yes. Amumanyi atya? Yamulabako e Makka. Ya wagende yu chua isi antikati antikati chavaya galu muwasa nga Nabi sallallahu alayhi wa sallama achitegidi
Jumori umu habiba afuna mwa kutia okuda wane wabwe tata we ajakumu waliza achuke atamunga de musilamu ati zezimu kumpasa nabicheze ya wasanga era chovolaba ya wasanyo wa namwandu alonsi ingri yunga hama edda nga matibaga lakuwasa wa namwandu sida okutusa Allah okutusa Allah ya gamba mumu Qur'ani ichitiba ya gamba billahi minashaitan naga antwa ankihu al ayama minkum wasualihina mina ibadikum olaba ya gamba al ayama banu bebachi banna mwandu ya mwafumbize kubeddo mchalo ya filu angabba natanda mkufumbi yomwamutia ngavira utafumbirwa nika tinabiebe ya vikora elage makubwa Allah ya mutera uku banti awasa atibinkeza abantu mwuku agasa wantu wala ntuwea nabi ya mwasa mwasisi si mwasa amba aliti umu habiba nabi ya tunye wa najashi najashi wamalu kuseme barua na achamuka yanachi ya kola na hiru hachi nabi ya agambi najashi ya mfumbiza kubanga Abu Sufyan tacha asobola kufumbiza muwala uwe kubanga atali msilamu tafumbiza oli msilamu kata asobola kufumbiza kati baga amanti omukule embeze asobola kufumbiza hachi omukule uwe atenga nabi ya mauli regali kwa mtu useko tinajashi ya silamu se najashi chava kuweri kati amiru aliye ya salamu wevalinyo amin amuwe akati ya najash akira kumacha ngachamuse na atuma omu kuba walavi walu omu wala angabamita abraha na amutuma na amugama ni gende waramula omugambe inti mweta aga ilichi mweta aza mfunya barua wanongeva mbaka wa Allah nga agamba mumufumbize yeramula agamba chi anti teka gigamu nti omuwaru omuto atafumbirwa ngako iye mu musalirawo naye oli oli omukulu omukulu ye abagamba ti abange mumfumbize gundi alina okwesalira kubanga ayise mu experience ajiina era ye yagamba nti owange taata nti ono gwe nnonze mubangi fumbiso mukibeera kati nabbi asindisa obubaka bwe najashi abutwali ddaani abusindisitidde mumuwala n'agenda gyali n'ategeeza ramula ramula bw'amala okutegeera n'asanyuka nti kati ate saawa eno nabbi wa Allah asinzidde emadiina nanneegomba nti kigambo kikulu asinzidde emadiina nanneegomba ramula kyeyakola ngagamba ngakwata omwana omuwala ramula yayinanga ebintu byateeka ku bigere ebyokwewunda n'atandika obbijjako n'akijja ku kagere kano nakino ku bigere bonna butaaneno n'ajjako n'aga nti ebyo mbikuwadde abadde omuwala gwe n'amutunana n'ebintu byeyabikolanga omuwala yagenda okuva eyo kakati omuwala addayo ewa Najashi amugamba nti mazze okumutegeeza naye agambye nti kajje akati alwayo alwayo Najashi n'addamu n'atumaki n'atuma omuwala lwaddayo n'agamba nti agambye nti ng'oluddewo ramula n'agamba tanti mbadde nkyalowolereza ani gwe mba nkwasa obuvunaanyizibwa okubeera nti yangaba badde nkyalowolereza ani gwe mba nkwasa obuvunaanyizibwa abangaba kumpi ramula eri alinayo omwana wa taata w'omuto bamwita Khalid mutabani wa Saadi si yasiramuka naye musiraamu anti be bana abaasenguka kati bana abaasenguka waliyo Khalid mutabani wa Saidi akati nga ramula agamba nti muŋŋambire nti nsazeewo Khalid oli mutabani wa Saidi yabaakola ki yabangaba basi nga noono asindika obubaka ewaani wa Khalid nti owange nti mbadde ndi wano ng'omubaka wa Allah mpeereza ebbaluwa era ebbaluwa egamba nti ayagala mufumbizaani naye ye agambye nti ensonga zonna azikwasizza ggwe kuba yaliyo eyo kakati ono
ono na Josh nsonga zimuvudde mu ngalo kubanga eri waliyo Uganda Uganda abalinda basiramu otyo akati Khalid bamutegeze ensonga ezo ngagenda wa na Josh nabakola nteekateeka mukuteekateeka na Josh yagamba abasiramu bonna ngaayitira mu kulembeze waabwe Jafar mutabani wa Abu Talib Jafar yoye yali omukulembeze kati gwagamba nti gamba mwenna abasiramu abasiramu mwenna abalyeri tebana omu asigala mujje Jafar najja ne banne we yali omukulembeze ng'abaleeta nga bajja bwe bajja nga na Jashi agamba nti alhamdulillah amatendo gonna mulamuni na Allah Muhammad okubyogera nga agati kakati bannange nafunye amawulire wano nga nabbi mbaka wa Allah ali eri ayagala mufumbize omwana omuwala ali wano ramulayitibwa Ramula binti Abi Sufyan ne Ramula naŋŋamba nti ensonga zonna anoonyera nzikwase Khalid n'olwekyo nze kye ŋŋenda okukola kiri eki nze ŋŋenda okuweerayo nabbi amahale na Josh yagamba ngenda okuwaayo amahale era gaagano dinaari 14 gaagano n'agakwata n'agakwasa Khalid n'agamba nti nze muweereddeyo ki amahale nga mukwasa dinaari 14 ng'asirika ng'agamba nti Khalid tambuza omukolo Khalid ng'asituka ng'asooka kutendereza Allah ng'amusuuta ng'ayogera ku mubaka ng'agamba nti amba abantu nzize wano olwaleero nga ngenda okutuukiriza okusaba kw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'ayagala mufumbize Ramula era n'amahale agawaddeyo yani ye Najash nam nga Khalid akwata amahale ng'agawaani nannyiniko yani Ramula binti Abi Sufyan bw'amala okugamulwa kiwedde olukakati okufumbiza naye nabbi waali awugolengedde mu nkyawo kugamba obusiraamu bukkiriza okukiikirirwa munsonga eyo era obusiraamu bugamba nti omuntu kasita ajja ng'aweredde obuvunaanyizibwa olikawasa oli age ateekwa okuwasa ekikulu nti wamulabako olini kasita mbeera namwalaba banakotyo oyo akola omukolo n'agumaliriza kugamba enkola eno ey'ebifaananyi olwayo oli ali giini nayo obe nga wamulabako namwalabagana sitwagala kifaananyi nga tolabanga ku muntu aha yakubirizanga nnyo abasiraamu n'aga nti omukyala gw'ogenda okuwasa omutunuddeko okuweereza ekifaananyi naye nga olabye wa ng'eno tomanyiriyo eddala bayiubiranga muntu muno atambula muntambula nga yaanga yamugerera ti ogenda kukola oti wamulabako n'ebiriwo essaawa eyo babikubuulire kuba omuntu oyinza okuba wamulabako okusooka ng'aliwo ati ate naye n'afunamu ebizibu zimunakyuka situgambye nti waakisidenti bamuwasa naye manya nti gwe mpasa kubanga yinza okubeera nga olaba neweekanga ate okumumubifa kugamba si kuntapya nakulumu yabbanga lyo kigendera ddala era abafumbo nga mbakubiriza musabeeko ku Alma abamubeere bafumbo obulamu bwonna naye abamu awo sambu ati muntu yakiyita mulujja n'abamu ennaku zino bagamba nti bakyala bukyazi simanyi baba bapaakinzeko obupaakinga naye ng'alina gy'alaga nkola takisi kubanga oivaamu ng'ogendako wano apaakinzeko wano naye ng'anoonya gy'alaga ekyo si kirungi aina gy'olagaliza nti nungaagi emotoka eyinyiranyiira nnyo mu kkubo kakati omuhabiba ensonga ziwedde kakati abasiraamu baagala basituke bagende oba ayagala okusituka gundi na Josh n'abagamba nti abange mwenna buli omu atuule w'abadde yali nkola y'abannabbi nga buli lwaba awasizza aliisa ku bantu emmere n'olwekyo mutuule mumuyigirize n'atumya emmere mmere ne bagireeta abantu ne balya bwe baamala okulya n'abagamba nti kati mwabuke ku Salam TV kw'oli ndi Habibu Ssemakula ni mukadde wa Fesha Muhammad Gorobi tuli program abakyala abazira kiki tuyiga mu kino yali nkola y'abannabbi nombaka sallallahu alaihi wasallam ajagobeza tiwabangawo ensonga ng'eyo ng'abantu abagabula nafe bye tukola abantu beetaaga okugabula
era kubaga mu deep tujita walima mbaga akabaga akola wakabaga ataka baga kulia Mutayo nabia gamat aulimu walau walabishati mukuliyo kabaga nibwo kanabo kalinga babuzi kamu kigasalidwa bochi abantu bali ii abantu bochi bali akati nono najash obokubanga ye yakola ku nsonga za nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akati ye yakola echo namara okulisa ku bantu ku mmere roma lwamalizo bali sa ku mmere bwacho nabata akati umu habiba na sigala yu isera bwe kyatuuka ne bamukwasa omusajja ayitibwa Amru mutabani wa Umayya radiyallahu anhu ye yajja naye namusanza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngali Khaybar yali Khaybar akati nabi namugamba wiliza nabi bwe yamugamba yamugamba nti yes oyo muntu wange era namuwasiza abange ati nkole waliyo bannange onoramula mukyala wange naye mutwale Madina nzija kubanga yali akyali mukyalo ati nga bulutalo yagenda nga n'omukyala yenna gwe yalinga yakubanga akalulu gwako nga gwagenda naye kati ate tajja kugamba ngaalinakkolawabula yamusanga era bwe yaveeyo n'alyoka agenda e Madina ne balabagana ne Ramula binti Abi Sufyan kaakati mu kaseera ako Abu Sufyan tannasiramuka embiranye ekyali y'amaanyi awulidde muwalawe n'awulira nagati n'atabwa omwana ono kiki ankoze eki dulinda mugano ogenda ne Ubaidillah naye Ubaidillah yali yamufumbiza dda oyalibba naye kati agamba ovutya mu ebyo oli yafa ate kati nodde oyo yatyanga ki kitiibwa ngalaba nti bakulu banne banagamba batya kati omwana wa Rivland afumbiddwa seeka omwana wa seeka kitera okuluma kiruma era kiruma akati bwe kimuluma kyeyakola n'asooba mpola mpola kuba waliwo diru eyajja kasooke njibabu waliwo diru kaakati mu mwaka ogw'omukaaga wahijira hijiri akati wano wowulira awali suluhu daibia abasiraamu bakkaanya nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abasiraamu bakkaanya n'abakuraishi bayimiriza olutalo okumala emyaka 10 ekyo kimu ne bakkaanya nti oyo yenna asiramuse avudde e Makka n'agenda e Madina ab'e Madina balina okumuzza naye avudde e Madina n'ajja e Makka ab'e Makka bamusigaza olaba kaakati ekiseera ekyo kyatuuka ngaezo ensonga bazikkaanyizaako kakati waliwo abasiraamu waliwo abaava e Makka ne basiramuka kati nga nabbi alina kubazza endagaano bwe yali era nabbi nga tasobola kumenya ndagaano wadde nga kimukosa era yalagira abo n'abagamba nti abange muddeeyo endagaano yeeto bwegaanaye kikolewa n'olwaleero la ilaha illallah biki byagala okutukola omusiraamu waffe nedda eba endagaano egamba omuntu bw'aba asiramuse Allah amukolera enteekateeka ekyabantu yeetaaga bakiyige kati ye nabbi yagamba nti mugende muddeeyo okwegamba ekyaswajukulu amini yasigala ngaakyeyeezanga akirina wadde kinene nnyo wadde musajja asiramuse yali badde abanywereza eno endagaano sigimenya banono ne banyiiga n'abaga nti bwe kityo bwe kiri kyabuzira ekyo nakyo banabanga basiramuse byaddala Allah ajja bakolera enteekateeka kwegamba omukyalo omuzira n'okwadde omubaka sallallahu alaihi wasallama naye musajja naye naawe omwami ali eyo beera muzira endagaano ginyweze waddenga olaba kyogenda okukola kikumenya naye wamala okussaako omukono ogamba nti kino tambula ku ndagaano eyo kaakati bakomawo bwe bajja ne baga nti nedda situjja kugenda Makka bagano genda e Makka ne baweta ne bagenda ku redisi kati ku redisi gye baalaga ne bateega buli kyamaguzi ky'abakurayisi ekyajjanga nga bakiwamba kati abakurayisi ne batendewererwa ne baga nti waya Abu Sufyan girogende e Madina otegeeze Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti kiri tukijjeewo abanaba abasajja bogenda okwate basajja bo bazeeyo era bwe babiwulira ne bagenda
Wakati Abu Sufyan kano ke yagende Madina kano. Yagenda yunga agenze kunsonge yo atumidwa atomu baka tatibwa. Wande yali mubi, atomu baka ye mutume bandi. Ye mutume butumi, wadenge yali komande eno. Neba mutuma butumi, nga agenda. Nebo atuke Madina. Na atani koko buliviza, uwamu walawe wali. Ramula. Nga alaba buye, buhagena ni ogoma wali muwalawe. Aina ajja kuogera bulungi nga bamulagirira ewa Ummu Habiba. Ramula binti Abi Sufyan. Naye bwe yajja bwati n'asooba n'ayingira. Abu Sufyan. Olwo agenda wa muwalawe. Olwayingira bwati, muwalawe yagenda okulaba nga taata yazze. Kati taata ayagala ayite watuule ku buliri bwa nnabbi. Namugamba nti nedda nedda taata. Tekikola ekyo. Okututuulako ku buliri bwa mubaka. Bw'okyali mushiriko. Omwana agamba ratawe? Tata na nyiga, ilamu kunyiga, ya gama nti mwala wange, omazoku beira nti, ogenda kufuna obuzibu. Kuchigambe chochoyo gente. Kumbora. Na yungu wala ya mwala nti neda. Na mwuguza nti baku gambi, bugambi, uwa guchisa zeunga. Na ganti mwunovuliri kwa nabi. Gumanyi. Tata abacha atu dao. Nabi naibia. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya ita uvisibe. Teyamunyega. Wakati olokuba teyamunyega, ni wamu wa magezi, ni wamu kanti, fahu mangu. Abu Sufyan yangu otambulo gende, wesege. Ono nyo mtu wana kwe imirove Madina wana. Buya genda, ya gukira wa Abu Bakari. Muna angi chino na chino, teyamunyega. Na gede wa Umar, teyamunyega. Osunku Abu Sufyan ibu nabuva, ngojeko chobanti ya msaja mshiriku. Wachi ba amura gusungu, unatamwaniza. Ati. Lito manyiti ya badadu mirentaro. Wantu wabanyi. Wantu wabanyi ya bafudawu ya bade komanda. Ateka kati ya zero wakuba mubaka. Azengo mubaka. Na ye mbaba mtu nulira bubi. Nenda biti ya yaga la kumutu nulako. Okay. Kati ya agende wa Ali. Ali ibn Abi Talib ya mugamba. Tinguwa gawele. Yeah, wese gule. Tambula butambu zude. Elabu Sufyani ye murula ni ye murula. Na agenda. Teyasinya kutikomu chogama anti mbade nzize kumusonga na shahada. Ensonga yajibu ulira muwalawe. Muwalawe ye yajitu usa. Ngata sobola kujigamba nabibu ati kutelefu. Na inga yali asaze ugali abantu. Badeyo baba lemerede baba kijanya nyo wali. Wakati Abu Sufyan inga akolachi ngadayo. Na imu mwaka ogomu nana mugazu watu Fatihi Makka. Allah nasasira Abu Sufyan nasiramuka. Mwaka uwafatu. Abu Sufyan ni bwasiramuka kati nalyo kalaba nga muwala wa jewani aja ewan nabbi era nabira mukodomi wa nabbi ate oli mutabani we obaita Muawiya ye nafuka kojawani kojawa bakiriza ate muwala we olwafuse mama wa bakiriza akati oluvanyuma oyo mchala Ummu Habiba baramula na biranga yafuka mchalo wa nabiyo. Kufa mwako kwa msambu. Na ukuwe yongira yo. Nabiyo kufa. Sallallahu alayhi wa sallama. Ummu Habiba. Yomuku banna muandu kumi. Abasigala. Okay. Kuyanze mkado wafe. Shekhe Muhammadi Ugorobi. Walotu nye nila kumchalo. Mchala mla mwala wa Abu Sufyan. Nga utumulabie. Inshallah utatusupira mdo unadda kumchalo. Inshallah. Aina yi. Kibanya ina contribution. Kibanya. Ebiyongera mufulu omuzira. Kujoko chokwani mchala wa nabbi. Nia ine ya mufulu omuzira. Mukutambuza obusilamu. Tu ine songa kufunyo lwalira tulaba balungi nti nga za buzira. Ombaka sallallahu alaihi wasallam kwata abantu wa islamu sena abaza yonga atukiriza ndagano. Cha buzira. Bera muzira. Oli okugamba nti nze embeere eganyi wano. Naye ka ngende gye nafuna obulungi. Buzira kubanga okuwanganguka. Siti gambo changu. Ila bahuna wakani tutuka tuwanko tukende. Yuli mwaganti yaa. Ila shiabimu omuntu wa wanganguka. Atira mulio kufuna mwendo oze gamba. Ntikati ebintu bie. Aba yate koku mwoyo. Ujala gata chafunya. Ebintu bie. Ila bibanji wakana. Ukwe bandi vude kumanga. Baga lo kumweze. Mehafune ndo oza ntia. Eo riziki angeteja kutuka. Na ye uwa. Uwona webanga iyo. E kutuka.
Allah jireta. Allah jireta. Nolen songe yon sira. No. Songa mchele bulungi baganda banga mchitege de yamchala ramla. Nebichu ya biya kule vila levi ding dira ujio kwa mtu waragam program za fe. Ujio kwa ranga dira kubi nilai taala masa au. Nenga tuwa zanyo kwa ranga mkulaba achen tugama ati abakyala. Mwengu lukwela abakyala abazira. Abakyala wana kuma umeno kutambula bulungi. Abakyala wana yamba umo kubela anga ichi akula vila kechirungi. Atenge vitu vikopa. Mwa wana fe vitu abazira. Abatu kulembira, abatu kulembira kusama nubira nga kutambula ulo nyo njini dala. Nga tumariza, gomesi siji owa, abakyala. Abakyala. Abakyala abazira. Anti program weno, nga wabajira vanti tusomesa kubakyala abazira. Chiba chitegeza, anti omukyala yenna, ateko kubanga uliriza nyo. Era, wanchi ite kopa, akope nyo embera ya abatu. Kubanga, muzira wabogo, baso wabogo kusigala mbusiramu nebanywera, era, nejana bajja kujifuna ejjaba bila kumpyaba bila bajja jingi bajja jingi olokwe wayo kwa kati kumchala aliyeyo okozo otya kubanga ejjana na ye yingirwa muzira atali muzira muzira kitegeeza kugumikiriza abamu balowooza nti omuntu bwagumikiriza taba muzira omuntu agumikiriza ye muzira ona papa patasobola kubeera muzira tuyanze mkade wa fesheke gobi tuyanze wana fadwa kula kusalamu tv temujango huko haibu sima kula gimanya gange wagante asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum salamu wa rahmatullahi